waliwo yadabuuza ebinyanya ebyo story yabyo mpanvu okuva dda abasinga mwakabira bamulowooza bya wiiki 3 emabega byava wala sisobola na kubinyumya kati nembimalayo naye ekimu ku bigoma bye twatandika nabyo okukola nga tutandikira ddala abasinga mwakikazaako mbu ekiwuluguma ekiwuluguma ekyo sibayo buno nkyakirina naye buno ndeka sikirinaamu nali badde mbakubiramuko ekiwuluguma naye ku laptop nkirina ekiwuluguma kyali mugundi bwe nakikolera ku library ewa Simon P abamanyi Buddu Masaka ewa DJ Simon P mumanyiwo ne wano weekiri kiki kiro kati ebyola kira nga tebalambwe balire ekiwuluguma kati nkalewadde muno kyatuukamu kitya ekiwuluguma ekyo nkikolera ku library wa DJ Simon P nagatta ebintu byali bingi nenkifunamu kati simanyi nange bwongo gye bwanva okula kuno nenkikolanga era bya ddala buli alina kompyuta naddala abakuba disiko mu buli kompyuta oba ya library oba ya disiko ekigoma ekyo mutekuba mukirina kubanga kyatambula nnyo nekisaasaana naye nina nange akabadike nakikola era mwenna abakirina ku kompyuta eyo oba okirinanga bya ddala kyekyo kyolina nakikolanga bw'okikyusa erinnya n'ojjako ekigambo mbaziira nga tikizannya kikulaga nga file eri inactive tekyasobola kuzannya kintu kyonna so nakikola netukitandika okukikozesa ku radio igwete eyo mu 28 we twatandikira okukola naye we nakikola twali tunatandika kukola ku radio so nekitambula tusaawa eno buli anyumirwa ebinyanya olwaleero oleo okuba kino oteeka okubanga okikubyeko abamu mukizaaliddeko n'abaana so byebyo ebisigadde okujjako waliwo ayangambyeko okubanyumiza ku mboozi ya karaoke Kasiri ayagala karaoke twamukola ebbanga ddene abatamanyi karaoke naye ndowooza laawe toyinza kubanga oliwo Masaka nga tumanyi kigambo karaoke mayimuzi nga tukola mayimuzi tumayiminga ennyimba z'abayimbi kati nojja ku stage okuta omuzindaalo nga bwolaba oti kati nga weefuula ayimba bannange bwekwatako ne mukifuba bwoti bwokaaba weetaaga okukaaba n'okaaba ne weegayirira omuwala n'ogweri onyabo n'okaaba n'ogweri nongabumboolo nga gwaluna mu biru olwomuga gwe Minisita Kisemakula gwe Samathias Waluka Ggoolo gwe Kazibwe Kapa obudde obwo mu luyimba olwambala nitwe twabikola era byali byamaanyi obudde obwo kuba nti kati ng'ogyeko ennaku zino abaana babirimu abasinga obungi bagenda bakijjamu nti mulimo kuba ffe twagukolanga nga mulimo ng'era nga tufaayo n'obeera n'engoye ezijjayo kifaananyi kyoyo gw'oyagala okuyimbako oba osaze okuyimba za Ssekyewa ojja oyambadde bulungi kati nze twayimbanga ez'abasamisa Kisemakula abo n'ojja ngo bye kikalu oyagala okuyimba ku nnyimba z'ababosiko kayiira abo kuba nnaku ezo abayimbi b'ebbandi abo nga bakuba nnyo ebikalu ne bambala ne bubayisikooti obwo baana mamwe sebo ng'ojja n'oyimba twalina eryana eyo eryana baliyita Mubiru Faluku ale Faluku by the way mutera okulaba bino ebyemboozi mukati oyo aliko Faluku oyo kuliko bafaluku babiri ne kuliko gw'olira bayita ennyo Faluku kati ye Mubiru Faluku kati oyo Mubiru twakola bagundi bano bashibaga kataabo kati oyo Mubiru Faluku abadde okulaba emboozi mukati ng'ogyeko okuliko muyani oliko mawa kuliko ani Duncan Emitiana kuliko omulala yani ko kuli negundi Davukom ne kwali kati ubudeni omulala oyo ye Faluku eddala erinnya ly'Eganda ye Mubiru kati Mubiru oyo twakolanga naye ng'ayimba nnyimba za Jaruna Mubiru kati wana oyo Faluku
so ngakwana katika nga yaba wala bamukiriza mangu ali ne yalunda mu biru kati nga ffe nga wogendo nnyonnyolera ebigambo nga mu biru abanga nga emirundi ngenda maaso gyakusinga so karaoke twamukolanga n'otuuka abantu banaleka okukulabanga omuyimbi oyo yennyini nti twalinawo n'abayimbi waliyo Masaka yetulinayo omulenzi muganda waffe gyali Muganzi Robert abasinge Masaka twamuyitanga boy oyo ng'ayimba ennyimba za Budumulasi noloza ndi Budumulasi aleka yazaala omwana oyo boy ng'ayimba ebintu bya Budumulasi neyeekolakola ebintu bya Budumulasi n'ayambala nga Budumulasi n'olabira ddala Budumulasi mu ye era n'erinnya lya kanene erinnya lya Muganzi ligenze kati nga atandise okukula ne lulinga kaana kato ng'akola ebintu bagira bati enkulu tenywa ng'olabira ddala ngenda kusiba faamu ng'akola ddala ebintu mbongo ne mumwerabira ne mugamba tuleka tulina Budumulasi wano ng'ebyeddala si Budumulasi nati musiiba naye emisana so kati awo nga ojjukirira nti mwattu sayaka si Budumulasi so boy era na omwana oyo sebo ng'abakazi nga bakanoonya ate nno oluusi abakazi nga bo bali mu bwongo bwabwe ne mu myoyo nga babeera bamativu nti yabadde nani na Budumulasi era yamubuuzizzaako n'amulamusaako ne baawukana so kakati karaoke oyo twamukolanga mu ngeri eyo tulina mivule mivule ati mivule n'abamuganda wasuula mivule ng'ajja ku stage okwo n'akola ebintu yayimbanga ezimu ku nnyimba yasinga okukola nezimuwa oba ennyimba zaakolanga amannya mu baana kati mivule ng'ayimba oluyimba lw'omupoliisi n'otajulirira kulaba nnyini luyimba yalukola bayira oluyimba olw'omupoliisi omukyala nannyinirwo omukyala Sala Boogere yatuuka okufa nze nga simulabyeko ku stage ng'aluperforminga naye mivule obudde bwe twawangala naye Masaka mu karaoke ng'akola oluyimba olwo ng'obuusabuusa okuba nti nnyini luyimba olwo asobola okujja n'ajja n'omupoliisi oyo gwayimbako ne bakola ebintu emivule bye yakolanga ku stage then waliwo era luyimba ki katono bwamu lwalimu karakita y'obupoliisi Kopolo dayira mivule bakolanga oluyimba olwo lwa Kopolo nga mu bwongo obwo twejulirira kulaba Katolo bwama ng'akola by the way Katolo bw'amasamulako ku stage nga performinga luyimba olwo naye ekyana nga kikola oluyimba ne kikola ebintu ne kyekyanga kitambula ne kiddanga wali ne kikomawo ne kyekyusa shoto kuliya ogamba mivule wagwani so karaoke oyo naye alina bye yatuyambako nti twamulimu naye ng'ebyaddala tuli mu ssomero tuyiga yadde twali ffe tulowooza nti tukola ssente naye kwali kuyiga okwassociatinga n'abantu okuyiga music oyo kubanga obudde obwo music yali mungi ng'ate mulungi obutafaananako n'olwaleero music ajjanga mungi naye nga si mulungi so music obudde obwo yali nga mungi ate era twayindoza tulina mu kukola nkyukakyuka twali wakati mu transition okuva mu bakongo okudda mu Uganda okwongera okuwa attention music waffe kati music yenna yajjanga nga mulungi bakabiliyoni abo nga nyimba zonna bazinawo nga za tabu njoka alibu nga zikubanga za tabu nga buli olujja lwakite mu matira nga ziyitawo buyisi batulumani kisumuluzo 207 nga nyimba zonna za tabu so bwe bityo bwe byali nga tuli mu karaoke eyo kati nze nina ekintu ate kye nakolanga bana basinga bo bayimbanga hits kati nze nga nzeewala kuba basinga bamivule abo nga toyinza kuyita mu kkubo lyayiseemu mivule asobola okuyimba n'akuba n'essama ku stage kayate nze nga nzija kukumatiza na luyimba olukunyumira kati n'oleeta ssente nze kye nasooka okukola byonna nasooka nga nenzikiriza nti oluyimba si lwange ekyo nga nkimanyi and by the way abaana bali mu karaoke olwaleero abakyabikola think about that oluyimba olwo si lulwo luyinza n'obutabeerera ddala lulwo kuba tulina kyakkola okujja kugwe ofulumizza olulwo naye bw'omala okikkiriza nti si lulwo ng'osazeewo okujja nti ogenda ddukola mu karaoke oba mu mimes nga bwe twabiyitanga okulugeegenya walibadde wakiridde olumanyi lyrics ng'ozimanyi kubanga omuntu asooka abali mu audience abo kye baasookanga okugoberera kulaba mimwa movements ze ez'emimwa
gutebereza oli ali ayimba tukwegomba bangi naye go basose bonna ate agamba tukwegomba bangi twalagwo mumweno gwogera kirala so kati awo abantu nga bagetinga confused nalabanga byaddala ekituufu akimanyi sigwe misaaki naye waakiri kale mulimbe nti oluyimba lwolukola ki olumanyi oluyimba so awe watandikira sayansi yenno wakaliyo kati ebiddako byonna bisobola okunyuma bisobola obutanyuma naye oluyimba kasitosooka n'olumanya kati nze bonna betwalinga nabo mu bintu ebyo bazinanga amazina ne bakola byonna ne bakuba sama bamivulawo bayimbako n'amagulu gali mu bbanga ng'omutwe guli ku ttaka ku siteegi naye nze nasinganga bawanguliramu ekyo kubanga ate nze nakolanga ebyennaggwano bingi nze nageranga ne ku siteegi nga ne microphone mweri nga fissayo nekubudde gova ne ku mwana wa Kalyoki wafissayo nekubudde obagamba muli bulungi kati oyo taba wa bulijjo kati nze nagendanga nembikola suuna oyo ng'ayimba olimba la dipo nazigala n'ogamba oba Kafeero kati yazza abeera Masaka kuba by then yayita nafa oba kati ate yazza abeera eno suuna nga banagakufiira yabanga n'ebipale by'olupande nga yoba n'ekipale oba yakigula mu adiweya kati ng'ajja n'akuba ekikalu n'asuulako ekikooti n'ateekako enkofiira ng'oyinza okufa ng'alumanyi buli kigambo so kakati awo oyinza okugamba nti we twasinga okupenetratinga ne tutula mu mitima gy'abantu abo ng'ebintu batwagala kati n'ojja n'oyimbayo ku nnyimba ezitali nnyo za bulijjo najjanga n'ennyimba z'abasudde ezo jukira mpanvu zirina ebigambo bingi kati nga newankubadde nti wali baba balutaddemu naye nga yo oli omuntu akulaba nagambye kasitasooka nalaba movements z'omumwalino nga tibikwatagana akuvaako nze nange ne bwembanze naye natuukanga nembeera jukira nze gaye ne microphone nagendanga mweri kubanze wali otwakoleranga awo nze nali DJ waawo ng'ate nze MC waawo ng'ate nze nsala n'ennyimba nze mba n'ennyimba empya kati nga ndi wakwata bulungi kati nafuna ng'olukoso olugenda ne microphone ekola nga mabala nsolo bawe etakola kuba timira kimujagaza n'ennyimba temuzimanya after all kati nga nze so n'oyo gwede olusi yatera ng'ogenda nayo ekola kati nga muwa n'agenda n'agira n'asolooza byasoloozeza nange ne ŋŋendayo kati nga nsinzira na ku stage n'ogamba Kevin wali wenvaayo teekayo ogulyo kimugamba mu magezi nga mbugwe naye mukitegedde kyotegeeza nigo kimugamba olina ku stage so Endyoki bweto bwe yali ng'ewooma ng'enyuma ng'ennyimba ng'oninga oluyimba n'oluyimba we yafuwa omulere ng'owawulira n'owamanya ng'ebintu binyuma naye luno oluyimba lwa gundi tuyimba olwayo byetulaba byamanya akaliga ka Simoni kale oluyimba lwa biri nnoonya nalwo twalokolako mu Kalyoki nga binyumira abantu kozi tezaali nnyo nnyimba za bulijjo baali tebazira balaba kati nga omuntu awulira ng'abanga ali mu kulaba omuzannyo nga mudduka ne muyita mu bantu n'olaba nga beesansabaga n'ebyokunywa ne biyiika so it was really fun.